kwewaawo yenze omulangira jjuuko munabuddu ndi kataba wano ssebo obudde bwa ttuntu ndi kataba omulangira jjuuko ndi mukunywamu omulangira jjuuko ndi mukunywamu ere mindi bagiyita mulengera mulengera abanywa kataba mwenna mujje emindi eno bagiyita mulengera ulandawula ndawula ne wonooseka ssebe nemindi bagiyita mulengera essaawa zino mbanywamu essaawa za kalasamayanzi tuba tunywamu mulengera ngiteekako bwendi ne ndyoka nkulengera nenkulengera ne munda yeno emindi mulengera oba oli mu America nze sifaayo oba oli Bulaaya nze nja kulengera ate ngiteekako nonema nombula gy'oli nze mba nakulabye dda eno gye nkulembeza eno ne ndyoka nkulengera nompulira omulangira jjuuko munnabuddu nze olwo mba nkulengera wulira eddekende gwe mbuuza ekibuuzo kyonna kyoyagala nekudde nze mba nkulengera olwo mulengera